butereevu yonna gye musizira okubeera nga temugoberera amaanirizaako ku Fad Pro UG kwe muli likinga video sharingirako abalala obubaka buno bwe mbaleetedde ate nabo basobola okubeera nga tebamanya biki ebigenda mu maaso. Amawulire genera mawulire si malungi n'akamu, mawulire ga nnaku, mawulire ga ntiisa, era nga mwongere okubeera nga ate musaba abaana abadde bamanyikiddwa nga tuli bulala family mubamanyi bulungi nnyo ku TikTok bambi mulimu Jose Chakala, mulimu Patricia, mulimu n'abalala Tata Chimbo n'abalala abali awo nga bebazanya busikiti bwabwe ku TikTok. Munnaye babadde bava e Masaka eyo era emmotoka yaabwe nebeera nga ate egwa kabenje. Emmotoka eno yeefudde era nga abalabyeko n'amaaso gaabwe bagamba nti emmotoka eno yeefudde emirundi egisoba mu 7. Imagine enanga yonna yaweddewo mbiina maaso wakatamira okubeera nga tekakuzanyira osobola okubeera nga te olaba biki byasobodde okubeera nga te bibaayo eyo nga bagwa ku accident. Kakati genfunawo mu ddwaliro agalaga nti abaana abo omu ku bo ono omwana amanyikiddwa nga Kimbowa, embeera ye si ya mulembe n'akamu, embeera ye etiisa bambi taasula otakeese yali ku mimwa saidi eyo mu ddwaliro. So mwongere okubeera nga temubasabira katera mu ngeri y'emu njivuze njitute mu ggwanga erya Saudi Arabia era nga bwe nabategeeza nti munnaaye wano nfaayo amawulire enkuwa gali mu Uganda ate ne bw'eggwanga yonna yonna. Munnaaye abaana abali eyo waliwo omwana omu abadde amanyikiddwa nga Aisha era nga ono akolera saidi wali Sharjah. Munnaaye yafiiriddwa omwana we era nga omwana ono yafiiridde wali mu kiteezi. Embeera yabaddewo mu kiteezi mwagitegedde bulungi nnyo. Omwana ono olwategeeza bakama be babeere nga bamuwa passport agende at least alabe ku mutabani we oba amuziikeko. Munnaaye bawambye muwambe ku ofiisi era ne gye buli kati tannaba okubeera nga ate amanyiko wo waali ewatuufu. So mwongere okubeera nga temusaba ate mwongere okubeera nga temusharinga obutambi buno boolyawo bulijjo okuma okubeera nga te osharinga bano abantu babeera ku pressure ey'amaanyi era bamaliriza omwana ono at least bamureleasinze. Naye b'ensonga gye bawa abagamba nti Aisha tekukubeera nga ate abalimba ayagala kubeera nga ate adduka naye nga bambi yeyembeera eri side eya naye ngera still tukyali mu Saudi Arabia. Awo waliwo amawulire genfunye omwana abadde amanyikiddwa nga Mrs. Namara Christine oyo gumulengera awo ayambadde akakaaya bambi yasobodde okubeera nga ate ava mu bulamu bw'ensi eno tekinaba okubeera nga tekitegerekeka mbeera kyeyamuviddeko okubeera nga ate afa naye nga bye biriwo ssaawa eno. So ngenda kubeera nga tembasaba amutambize obutambi buno busobole okubeera nga tebutuuka ku bantu be Uganda oba oliawo basobole okubeera nga tebamanya ki ekiriwo ssaawa eno kubanga bano abantu we bafa petulwana nnyo okubeera nga tetufuna amawulire gano naye bano babeera tebaagala gata kubanga babeera baagala bataataganye obujulizi era nga abaana abasinga basobodde okubeera nga ate bafa wabula ne babateekako death certificates nga ziraga nti ono yabuuse ku kikomera ono yabadde adduka sima n'akola atya okitegeera. So gyokuma okubeera nga tosharinga obutambi buno n'amazima nawe gongera okubeera nga tegavaayo. So bye biriwo for now naye nga ngenda kubeera nga tembatera obutambi buno mweyongere okubeera nga te mwekuumira wano nga bwe nabategeezeza likinga video sharingirako abalala ate tusobole okubeera nga ate tutambulira wamu ffenna kambateo video zino ate kumaona mawulire amalala mangi nnyo please tomubaawo. Ono kasasiro kikaaki eyassa abantu atokotanga akasuwa kalimu ebijanjaalo banaye mutuyambe eno chemical reaction ki eri mu kasasiro esobola okuleetera akasasiro n'abeera ng'atokota bw'atyo oyo yabadde kasasiro nandiki banaye mutuyambe tuyinza okuba ffenna byonna tetwabisoma. Kasasiro kyono atokota okuva abantu lwe bafudde tetunalabayo official yenna yeetika buvunaanyizibwa ku nfa y'abantu bano. Mukulembeze wange bwe yavuddeyo n'agamba nti Museveni ye yassa abantu abamu ne bamubambira nti naye ono buli kimu Museveni. Yes, Museveni ye yassa abantu. Tosobola kubanga yeggwa appointing authority nobeera ng'olina abantu mu offices naye nga abantu boolina just balina mirimu naye nga tebalina buvunaanyizibwa ku mirimu gyabwe. KCCA yamanya nti ekintu kino kigenda kuyiika. Mwakola ki nga mumanya wekigenda okuyiikira waliwo abantu? Negligence at its best. Ng'olwaleero keera ku makya oli mu nnyumba ya Muwarabu ng'olabirira mwana we akeere ku makya nga yeeyise mu dinisa n'agwayo n'afa. Tosobola kumu excuse ne bw'oba obadde mutoyi ne bw'oba olina sigida ng'eva eno n'ekulukuta ku nnyindo paka Kalevu munabadde ndi muswala ebyo tobimugamba bakuba munda. Who is responsible ku bantu abafudde? Oyina abantu abali ani professional mu offices botaddemu
Bagayavu ku mirimu gyabwe tebalina responsibilities ku mirimu gyabwe. Natunuulidde Prime Minister Honorable Nabbanja Azawa afudde abantu, but she was only making fun out of it. Bantu bafiiriddwa abantu baabwe goli mu kubalaata nenga baani bakazi battu basajja battu boyogereramu ebyo. Natunuulidde omusajja ng'ayaziirana nga famire ye yonna esirikidde mu kasasiro. Ndowooza mulaba muzeeyi ono ali wano, famire ye yonna namba abantu 5 bonna basirikidde muno nga bwe mumulaba muzeeyi oyo. Famire ye yonna omukyala n'abaana basirikiddemu bonna. Ali wano musajja wattu n'ekyokukola kimulemye, tategeera tulakita ekyali wala okutuuka okusenda wano ababe we baba babuutikiridde. Tulakita ekyali wala, talinayo ssuubi lya kugamba nti oba anaasangayo omulamu. Musajja atungayo mumulaba amaga anoonya kyazzaako naye takitegeera. Abantu bonna bababuutikidde, famire ye namba yonna, omukyala n'abaana, abantu 5 bonna babulidde muli. Musajja atumulaba anoonya ne kyazzaako takitegeera, ali mu kunoonya. Tulakita ekyali wala eri okutuuka waneeno wakyaliwo ddala akatemerero kawanvu okutuuka wabadde ennyumba y'abantu gye bababuutikiridde. Abo nga bw'oyogereramu ebyo bw'oli mu kubalaatiramu, ani ali responsible ku nfa y'abantu? Lwaki tewaliiwo muntu yenna yakwatiddwa kuwa munda? Wano waliwo Halloween, abantu baafa stampede ne bafa Halloween ne batuuka okubira IGP yali ku official holiday, yali tagenze mu bibiri official holiday, naye kumukubira simu ye nga teriiko, nga bagala mubuuza kyeki bakikolebwa nga teriiko. Abantu bwe bafa the next day agenda okujja ng'abantu baafudde olw'okuba nti abantu bano tebaba na mirimu, nti guno agutwalanga mulimu kyokka, wabula amanya nti obwo buvunaanyizibwa. Yamanya nti abantu bano bafudde ku lwange n'alizayininga. Bwe kyayitirira amaziga bwe gayitirira ag'abantu abafiirwa abantu baabwe, musajja naye yejja mu budde neyetta ng'awulira nti mu butuufu abantu bali baafudde, naye obuvunaanyizibwa bwonna bwabadde ku mugongo gwe, naye waffe tekiriiwo. Kati ng'okeera ku macyango ga Museveni nga yejja mu equation nti si ye yassa abantu. Bw'obanga gwa appointing authority abantu ne bakola ebintu nga tebabituukiriza, gwabeera n'obuvunaanyizibwa. Obeera n'abantu nga tebalina buvunaanyizibwa n'osigala ng'okyabakuumidde ma office, bantu ne bafa ne wataba ayaasibwa nga mwamanya mubadde musasula omusaala. Bannayuganda, omukulu ono antiisatiisa okunzita. Guno si gwe gusoose. Emabegako nafuna essimu okuva Bungereza ng'ero lyaŋŋamba essasi limu lijja kuzikiza omumwa gwange okuva e Bungereza. Kati era wuuno akomyewo leero azze mu inbox yange, naye ekyessanyu nti leero alinako neki, alina ne vidiyo zizino. N'abaana be beebo, omukulu oyo bamuyita Paul Luzindana, era n'amannya ge kwegali wano. Era awandiise ebigambo bino ku peegi yange, azze n'aŋŋamba nti only one bullet in your fucking mouth will be enough. Ebigambo ndoza mubiraba biibyo, omukulu ono statement yemu. Omusajja era yankubira essimu n'aŋŋamba, era essimu kuva eyo Bungereza yaŋŋamba buleti emu ejja kummala okuzikiza omumwa gwange. Kati olabye kye bayita omuntu, olabye kye bayita ekisolo kye bayita omuntu, nti omuntu asobola okuvaayo n'akola vidiyo nga musanyufu nnyo olw'okufa kw'omuntu omu, n'ogezaako omunnyonnyola nti muganda wange, omuntu bw'afa obeerangamu ak'obuntu, ne bw'obeera tomwagala bikkako, kale sanyukira muli mu mutima, naye tovaayo kulaga. N'akulaga nti by'oyogera temuli makulu, totegeera.
ye yasinga okutegeera, yasinga okwagala enkyukakyuka, yasinga okwagala Bobi Wine, era abantu bwe bafa yasinga okusanyuka. Naye gwe bavuddeyo ne bakutiisa butiisa, tebakubye, tebakusibye, tebalina kye bakoze, just oli avuddeyo akutiisiza butiisa gakubugumye. Ovuddeyo oleekaanya okuba kerere mungi nnyo. Bannayuganda, bannange bannayuganda, omusajja ayagala kunzita, omusajja ayagala tebannakutta, omusajja ayagala kunsiba, omusajja ayagala kunkuba, tewali kyonna kyakutuuseeko naye gakubugumye. Ekyo nno kinyongedde okutegeera nti abantu bangi bakuba kerere, abantu bangi beefuula bali mu nkyukakyuka, kerere balina mungi olw'ensonga tebali mu Uganda. Naye kati wa ekitiibwa abasajja nga ffe, avaayo n'oguluba n'abasajja naye nga ne ku gurawundi kw'oli, ngwe baba baagala okufuna tekikwetaagisa sekendi 2 okusokola mu kazigo gye weekwese. Bano abasajja bwe baba bakwagala ebyaddala nga bakwagala bakufuna. Bino oyinza obutaagala biwulira, either Umaru Kisekka oba Munankyukakyuga oba Fuutu Soja. Tonsinga kwagala Bobi Wine, tonsinga kwagala nkyukakyuka, because nze emisolo n'okunyigirizibwa nkulimu ssaawa zino ndi direct mukwo. Bwe guba muliro ndi mu kyoto, bwe guba muliro Umaru Kisekka n'abataliiwo muguwulirira wabbali, mumuwulira bugumu, temuwulira muliro. Ffe tuli mu manda, abasajja tuli ku gurawundi wetwenyolera n'abasajja, wetwevulungira mu bisooto. Kati ate ffe mwali tuwadde nnyo respect. Why? Nti bwe baba twetaaga ebyo byovaayo n'oleekaana ng'e bagenda okusiba, ng'e bagenda okukuba, oli agambye ajja kukuba amasasi, ne kati bye tulimu. Ekyo bo badde tokimanyi. Some of us batuyizze okuva twayingira Kampala, okuva lwe nayingira Kampala nguluba n'abasajja, oba olyawo n'olaba drone naye okufubutula oli ku Ntebe Road omaliriza oli ku Mityana Road odduka basajja. But we don't come out and make noise. Why? Ffe tuyina bino ebintu bino biraba abamu mu byesibamu mwesibi. Obutabo bwe musoma twabujjamu empapula ezimu, empapula ffe abazirina. Oli takutiisatiisa ng'okusiba, takutiisatiisa ng'okukuba amasasi, takutiisa ng'okukuba n'ojja n'obyogera ku media. Don't come out. Buli wojja n'oyogera ku bye bakutiisizza oli akutiisa n'ayagala okukola ekintu oba omuwa mileage, oba okategedde kayinza okusumbuwamukko engeri Umaru gye wagambye nti embawo walaba si nnyingi. Buli woovaayo n'oleekaana n'okuba kerere, gundi yagala kunsiba, gundi yankoze bw'ati, gundi yagala, nze ngulubye n'abasajja. Waliwo ekivubuka kye naguluba nakyo nga kikyalina amaanyi, nze banfubutula. Nyina abasajja be naguluba nabo kampani emu nga bakunoonya, bakubira obwo busimu obw'ekisirusiru, ne bakutrackinga, ne bakutega obutegotego. Come and pick this one, come and take this one at the airport. Soogera byahappeninga ogwo omwaka oguwedde ne guno gwendimu. But I don't come out and make noise. Why? Saagala kubawa mileage. I'm saying this because njagala kuyigiriza comrade wange, comrade munnange munnankyukakyuka munnange Umaru Kisekka, lekeraawo okubeera omutiitiizi. Bw'oba okimanyi otya okufa, tovangayo n'oleekaana nga waliwo afudde n'osanyuka n'okuba endongo n'okuba engalabi. You don't do that. Because gwe bakunyenyezaamu katono nnyo, wenna oyogera oweekeera, ennyindo zituuyanye, entuyo zikuyiseemu. Enamba yeeyukke oli South Africa. Abasajja be neenyola nabo ndi nabo ku gurawundi, nga we baba banneetaaga wano mu kamotoka batwala sekendi 2 okunfuna. Kati nze senga abantu nga ffe n'abanneefaananyirizaako, senga mutuwaayo ne ku ka commission, because tutuuna myoyo gyaffe. You don't talk about these people ng'oli nabo mwe mu comfort zone, toyina suubiridda. Bino oyinza obutaagala biwulira, and I know very many people bagenda kwasama bakubekerere lwaki mukubagana. Tetuli mukubagana, but struggle yagenda okujja yatusanga n'eddiini, struggle yagenda okujja yatusanga n'ako obuntu kye bayita humanity. Kisekka toyina kuvaayo, Umaru Kisekka osekerere emirundi ng'afudde, oseka ki? Eno ensoyi giinako galanti, ng'okimanyi nti essaawa yonna opaakinga. Nze okuva lwe nakitegeera nti eno ensi tuli bagenyi,
okuva we nakitegeera nti essaawa yonna mpaakinga. There are some things I look at nensirika nensala. Bino tojja kwagala biwulya bati bye bituufu. Okwejjamu ak'obuntu, okwejjamu omutima ogw'eddiini si kye kikufuula nti gwakulidde enkyukakyuka. Eno struggle teyinaako nannyini waayo. Buli omu anyigirizibwa lulwe. Yes, nze nafeesinga emisolo egy'okusasula ebintu ebiyingira okuva ebweru awo. Ekintu n'okigula $7,000,000 n'osasula $14,000,000 ogutali mulundi gumu ekitali mirundi ebiri. Kitegeeza nze nyigirizibwa direct. N'osanga amafuta nga bagaseera gali ku 5,000 mu bikisimanya mu bimeka kyokka nga amafuta mafu. Fuel pump ne bagitta, zinjekita pump ne bazitta, ng'olina kusaamu biki birala naye nga okiguze ebbeeyi kyokka kifu. Ontegedde? Kati ebyo ebintu tubifeesinga ffe direct. You supposed to respect us. Otegedde? Okuleekaana ennyo n'okuba kerere tekikufuula nti nno ye gwe nannyini wa struggle. Nedda ssebo, nze bye tebabiŋŋamba. Ate guno omutwe seetisse ensujju, guno omutwe gwange na buli ekintu ekiguvaamu I own 100%. Ontegedde bulungi? Okufa kwa Tamale mirundi tekugenda kumalawo binnya mu nguudo. Okufa kwa Tamale mirundi si kwe kwayabizza kasasiro w'e Lusanja. Okufa kwa Tamale mirundi si kwe kwalesaawo bizinesi y'omuntu omu gwe mumanye ennyo. Teyasigalawo tekola, abanaku tebabagobaawo. Naye olw'obusiru bw'Abannayuganda mwefuula abalina abali solida, mwefuula balokyafu, bizinesi ekyagenda mu maaso mugiwagira, naye abanaku babajjawo. Ekyo senga kyali Kenya senga weekiri. Bizinesi n'ogirekawo n'ogoba abanaku ababeetoolodde, eyo bizinesi senga eri bulala, but still you support. So oba tolina busungu ku bizinesi gye baalekawo nga bagobyewo abanaku, omusajja nga Tamale mirundi waafa, you just have to keep quiet. Why? Si yamenya ab'e Lusanja. Mirundi si yamenya ab'e Lusanja, si yamenya ab'omu Lubigi, si yakoze eki? Eyayiye kasasiro. Ono omu babita Lusanja Kiteezi. Si yabikoze ebyo byonna. So ze nyina ebintu byentunuulira n'ensala. Ak'obuntu kintu kikulu. Yes, we are all not perfect. Nawe toli perfect, nange siri perfect. There are mistakes I do. Sometimes nange njokya. Sometimes nawe oyokya. So bw'oba okimanyi nti osobola okukola ensobi, why do you think omulala tasobola kukola nsobi? Waliwo abazikola ne bavaayo mu lwatu ne beesoma. Abo bw'osanyuka itizo ke. Naye omusajja nga mirundi yahe afudde akukkuluma talina kyafunye ng'oddaana okuba embuutu. You don't do that, please.